bivuga byonna ebiri ku nsi, gita ye yali mukwano gwa kyasinze, Elly Wamala Wamala. Siye musajja yayitwangako omulembe era buli lwe gwakyukanga nga naye ennyimba zazikyusa nga kyekyamutumya Evergreen. Yade oba n'oleetaabo abalina ssente nnyingi. Yazaalibwa nga 13 December 1935 mu maka ga Ignatius Mutambuze ne Gladys Nabutiti e Bulucheke mu Mbale. McKay Primary School ly'essomero ery'okubiri Wamala lye yasomeramu era nga ye yali entandikwa ye ey'okutangaza ebiseera by'ebyomu maaso mu kuyimba kubanga yali alikulira Livingstone Semiano yali musomesa wa kuyimba era ye yayigiriza omwana ono okusoma n'okuwandiika nnota z'ennyimba. Bw'awanduka mu ssomero oluvannyuma lw'emyaka emitonotono n'omulimu gwe yasooka okufuna gwali gwa dduuka eritunda ebivuga n'oluvannyuma n'atandika mpolampola okuyimba bwe yeegatta ku kibiina ki Opel Tom Tom. Akayimba Nabutono ke yasookera ddala okuyimba mu myaka gy'ataano nga kya Javem Opel n'ayolekere Kenya mu bandi emanyiddwa nga Sports Chacha. Luyimba lwavugira ddala bulungi nnyo mu matu g'abadigiza abaaliwo mu biseera ebyo. Mu buto bwe yasomberanga n'omuntu omu amazzi asobole okumuwa mu gitaaya akubemu ng'osanga y'ensonga lwaki ennyimba ze nnyingi kye kivuga ekyakulemberanga ennyo ebirala. Kuno kwogatta obuyonjo obweyolekeranga ne mu ngeri gye yakolangamu ebintu bye mu kuyimba. Mu 1963 yeegatta ku mukutu gw'eggwanga Guyu TV nga gwali kyegujje gutandikibwewo oluvannyuma lwa Uganda okufuna obwetwaze. Eno nno yabeererayo ddala okutuuka mu 1980 mugumu. Newankubadde omulimu gw'oku TV gwamuliranga obudde bungi, ekirooto kye eky'okuba omu ku bayimbi abatutumufu yasigala akigoba era we yafiira mu 2004 yali awandiise n'okussa ku ntambi ennyimba ezisoba mu 65. Kajanja kabisi kagala jagala bintu bya mpola mpola. Ennyimba nga Talanta, Sacramento, ani yali amanyi, boda boda, mukasentebe, ebinyuma ebyaffe n'endala zonna zaali nnyimba ezitawunyikamu. Okusinga yayimbanga mu Luganda ng'oggyeko oluyimba lwe yayiiza Popo w'omukaaga lwe yakyalako mu Uganda mu 1969. Welcome your holiness, we welcome you to Uganda. Your visit here is really sign of friendliness. The good shepherd, you have come. Olw'okubanga okuyimba bwe bwali obulamu bwe, yassangayo nnyo omwoyo mu kuyiiya ng'asengeka bulungi ebigambo bye n'okubumbirira obubaka obusasamaza busobole okuwulirwa abantu ab'emyaka gyonna. Mu 2014 abayimbi bangi baweebwa omukisa aba famire ya Wamala okuddamu ezimu ku nnyimba ze wabula era batono abaazituusa ku mutindo kwe yazikolera. Na buli mwaka bategekayo olunaku olw'enjawulo olw'okumujjukira era abawagizi be, abantu abali mu kisaawe ky'okuyimba, abawandiisi n'abayivu baba kitundu mu kumujjukira nga bwe gubadde olwaleero mu maka agasangibwa ekyengera Mugongo. Elly Wamala yafa nga 22 ogw'omunaana 2024 ku myaka 69 era nga yagalamizibwa mu maka ge agasangibwa ekyengera Mugongo mu disitulikiti y'e Wakiso.